Mangi, kubanga mwagala mukozesa nsobi. Kemi Sera ensobi zakoze zimala. Mutaase, mutaase. To be honest, kati omubuuza ebyayita mukazi wattu, era atandike, era akaabe, era ba screenshoting, era bagambe kirabe. Mumuleke agende, kale anaabe olwezo oba asome Bayibuli. Genda onaaba amasa gente muli balunzi eri ewammwe mu ttale, era weetegeke ku makya tukeera Kakuuto gyonootandikira. Akeera Kakuuto gy'anaava ababuulire ekiddako, ate tumuteekewo. Era kuva direct tugenda wali oli emmere, tugenda mu five star. Oh, sorry. Ayagala kulya wa Hajaruna. Eh, tumutwale ewa Jaluna, amubuuze nako, amukubeko ku liiso, asanyukeko, amwe kuwaga, tuvaawo direct. Kemi onagenda wa Jaruna? Nsaba munsonyiwe bw'aba waliyo nga waliyo agamba nti Kemi Sera yamukola kino oba kiri oba kiri. Bambi, I'm sorry, I'm really sorry, naye nga nsaba buwagizi bammwe abasobola okunkwatirako nziramu mbaluka endongo, eddoboozi nkyalina. Kale ndowooza byebyo. Waliwo eyayogedde Naye mu nga comment section nti sooka njagala aveeko ku bintu okwebaza bya love. abankwatiddeko. Nti gwe wayawukana bubi ne munno ng'ensonga zaalimu okumwagalira omuntu we Kemi. Nsi bwe kyali, naye abantu engeri gye bagejja emimwa. Gwe Kemi, baleka mulekaawo ne mule boogera. Ebintu byennyonyi mubimanyi. Ono Kemi Sera omulaba, ne bwe munaamwokesa tewali kipya. Mulina kuyamba, muyambe. Nze njagala mbabuulire, ffenna tubeere bazadde. Kemi mukyala munaku. Ne bwe munaamutega amawulire ne mwagala ayokye addemu awoze, "Eh, ayinza bayansonyiwa, munange ŋŋambe biki?" No, 2025 muyambe Kemi Sera. Abalina akasente mukamuwe apangise enju, agule omufalisa, agule ekitanda, atandike obulamu. Ebyaliwo bwe biba byaliwo, yeetonze n'abanyiiga bamusonyiwe, ne be yasobya bamusonyiwe. No, yeetonze mu katambi. Tetugenda kwesobya bye twasobya ate tuddemu ne bye twamala.